Nkwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno, Connie Nalugwa kyannaku, nkwebaza gyonna gyotusizaako engalo era nkubuuzaako nti osiibye otya. Mwebale mwenna abasubscribinze ku mukutu gwaffe, temwerabira kunyiga kadde nga busitoole gye nteekayo giraba. Nina wano omukyala takyasobola kusula mu nnyumba olw'okuba nti nno rent yamulemerera ate nga yagwamu n'ekirwadde. Wenjogera kati asula mu kiyumba kyambizzi. Lwaki asula mu kiyumba kyambizzi? Bina tugenda kubeera nga tubiwulira. Nyabo. Wangi nyabo. Bakuitani amanya. Amanya gange zenanje ko Maria. Amanya gogwe? Amanya gange zenanje ko Maria. Bakuzala wa. Banzala lwero kyambizzi. Oli wa myaka emeka? Nina emyaka 36. Bakadde bwe bali lwero. Nina tata wange mama wange yafa. Tata akola kumuchi. Tata atakola alima bulimi. Uwasomako? Nasoma mchokumeka. Nakuma mpi 7. Nukola mulimu chokumeka. Nenginda nengiyo bulamu obya. Bulamu obiyo otya. Ninta nukokola muote ringa kuluentebe. Nga mpe bampa enkumi 3. Nako. Nga mpele za meri. Atio? Tofumbidwa ako. Wena vao ni mfumbidwa. Tofumbidwa mwami yani. Mwami wa mwitajyo alikakaide. Kati nande kila abana na mbako nande kila abana basatu. Kakaide nga kola kimuchi. Yali muzimbi. Mwela wa? Kati tuwela chileka. Chileka saidu wao. Chileka nga aginda gundi wa? Nga aginda ena mugongo. Kwata kuchali mwangu mzalamu wa bana basatu. Bana basatu. Adho kuchukule kawo. Sama nyayagenda bugenzi nande kawo. Teyasibula. Ngoyeze na nazigabila binazigabila. Nande kila bana na banga lia wila. Nito bana bana. Mwana umu na mlanafa. No mlanafa accidenti ya mto mila miaka 13. Matyo? Nsigaza omwana omukati gwe nnyina omulenzi. Accident omwana emutomerera wa? Yamutomerera ekireka lwa Northern Pass. Kuki? Northern Pass ekireka. Ku Northern Bypass, ku Northern. Kati ne bamuneeta ne bamuneeta emulago n'omulala n'abeera emulago. Mulala ne tumuziika emmotoka yamukonerawo. Atyo? Yali ava bali bava kusomera. Atyo? Mwami yazika abana be. Mwami ti yazika. Yazika kubana be. Mwaba zika wu. Taba zika uwa. Iganga. Iwabu. Iganga. Yina atache. Yete ya sti ya yabi kakosa manyaji ya bulira. Tetua manyaji ya bulira. Ato waline ya mwa manji ya. Ati? Zine mbeida wawo. Kati ato mwana umlala yina afashi. Mwana umlala yia sigala wu. Chinamba bali basatu katuwa kati katuwa mlala. Nesi na mwina wali ya liwasenga au. Katuwa kusatu. Nati nazala wana basatu. Kati omu ya ababili bafa. Omu ya soka ya fa. Omu wa mlala ya soka ya fa. Bwate bwato netumulete mlago. Tuka wetu tini endo. Miaka ya fe miaka angi satu. Kati ngendo tuka wenti ngomwana afudi. Netumutuwa na netumuzike iganga. Nsigaza wawa abana babi. Otyo? Kati omu na afa na hii. Miaka na moto kaya bako na hapa kusemele. Okay. Kati ngini nasigaza mwana wawa. Mwote boyogera omedeko kawala jichichi. Mwade wabanko la webu kisie njogira. Mwade watandika kutia. Mwade watandika mungu wa kusatu. Watandika ngo msuja. Ninginda ginda kawa mbukiri niki. Agenda kulaba mbukiniki nga ntandika kufa pati nga maguti gakyatambula. Agenda kulaba nga maguti gakyatambula emikono tegikyakwata. Agenda okuwulira nga buli kimu peeni amabiri gwonna nga gufa n'embeera awo nga sikyatambulirako ddala. Mubiri gwonna ne gufiira ddala. N'embeera awo bwentyo ng'abantu banyamba buyambi. Nasobola kweyamba n'abantu be bali banyamba. Nina waka. Atuwa sula wa. Nali nsula. Nsula yu chileka. Nga upangisa. Mamini seta. Seta emukono. Chikati. Nga upangisa. Nga uempangisa. Nyumba ya seta. Nyumba na ni nyumba. Sula mnyumba ya mituwa li itano.
nga uzijia wa nalinzi funanga abantu banga biri ya mpaye biri ya mpaye lukumi ya mpaye sato na ina nomwana gwe nalinga nkuma nga muto wanga aba mkuma nga waluwa mchaya mtu watu mkumi nga sasula nga itano kati ze sente ze twasa ulanga ufunanga kuruusi sasula nga lenti utusula ninge chokulia atuyamba ya atuyamba nila kwe mfunani za makeri nda chinguze yobu kari nda chingamba uingatu mnalwala umulimu kugwali umulimu chini nali ntunda nyanya wali ntunda nyanya katali kati umudala kwa dawa nanti katisa sobla kwe kule sisi kati chikwadde kuchaku gongobaza chaku gongobaza litundu chie amaguru omukono pati eno sole la bulungi kutambula na maso gano na muno mpulira omwa muno mukyalimu amasanyalazi kyekinde tano kogera kuba saidi ndi sa saidi emwene ne saidi yapa abasawo bagamba ki abasawo bangamba ngenda nagenda yo mudwaliro emulago ne bangamba netagibo gena ko msikali bankebe ne sente ze bangamba sizina mika angamba chita kisawa mtwalo bako ya baba 15 babili we batya obangamba kati era nyina okuddayo mu ddwaliro ku lwokusatu wiki ejja bankuliko tulabe ni sente tewali kamera basaba obuyambi kati bana bakusaba obuyambi kati osula wa Zula mukiyumba kyambizzi. Lwaki osula mukiyumba kyambizzi? Kubanga sina sente landlord na mugama kangenga nsula muno. Paka wina hii ya jena yali ya kuwa ndi miezi eneka? Miezi musambu mtuwale itani itano mtuwale tatu mwetani kakati okutuko kusula kuchiyumba kyambizzi wati tude wa mmo wafe nalizeyo na itata wangite yeso wola ate mama si mama anganzala step mother ate yenzi umwana omukulu waka baganda bangi batu taba munze mbadde mbalabirira nana n'omunze muyina musula naye mukiyumba kyembizzi musula naye kubanga asinawe muzaye kubanga ibi yandiko yandabirira nsaba mpuliriza mwena abali ku mukutu guno nsaba nze obuyambi munyambe nga mbadduukiri munziruukirire bannange mu ntaasi sobole okufuna obujjanjabi sobole okufuna wensula nali mukazi nga neekolera naye kati saasobola kukola saasobola kutambula njagala nnyo okubeebaza bassebo ne bannyabo abatukwatirako mu mulimu guno ogw'okuyamba abantu omukyalo ono tusobodde okumukuŋŋaanyizaayo 25 atandikiraawo embeera nnyabo esente zo kyasobola ozikwata buli omukono gukwata egyo 10 egya 2 2 3 4 5 25 tandikirawo obujjanjabi osobole okwerabirira njagala nnyo okubeebaza bassebo ne bannyabo mwenna abatukwatirako mu mulimu guno ogw'okuyamba nti mwebale nnyo mwebalire ddala mukyalo oyo neiba we yamutuleetedde wano naye neiba naye tumwebaza nti webale nnyo webalire ddala omulimu ogwo tewerabira ku subscribinga ku mukutu gwaffe n'okunyiga akadde nga buli kyetuteekayo tusobola okukiraba nebaza nnyo abankoledde ekintu kino mbebaliza ddala mwebale nnyo okuliriza omukutu gwaffe guno namwebale obuwagizi mwebale okulabirira ngaffe abateesobola bulungi era mugende bulungi nnyo maaso n'omukisa ogwomukola kama abawo omukisa omulungi amiina.